tusazeewo tugende mu byalo naddala tusangeyo abaana abaana abawala abaana tubabuulirire kizuuliddwa nti abazadde omulimu bagusudde abaana betwala bokka abaana bewa amateeka abaana batambula nnyo ewaka awo nno nga basanga abaana bannaabwe abali ku kyalo bayigira n'emize emibi embuto abaana ogenda mu bikolwa eby'abantu abakulu ebayibuli egamba nti buli kintu kirina obudde bwakyo muno obudde si bwakwegatta si ogenda mu bikolwa by'abantu bakulu budde babeereko ewaka bayige ebintu ebirala akati abantu bayigiriza ebintu eby'emikono abaana baffe bangi abavubuka bafiira ku myaka 25, 27, 30. Kyokka ate abantu b'okula bangi bandifiiridde ku 10, myaka 9. So twakizuula nti apapye afa mangu. Kyokka agumiikiriza awangaala. Naye tulina bye tumisinga mmunga bupadizi bw'abaana abawala babwagala nnyo kuba bwe twogera nabo bye bimu ku bibatwala mu bwenzi bafune abalenzi babawa obusente bagule ebintu ebyo. Tusaba baveeyo batukwasizeeko. Ensonga eno ebadde tubobbya omutwe. Kubanga tuyinawo obuzibu bwa COVID-19 gwe tutamanyi nti agenda kugwaddi si kibadde kitubobbya omutwe ng'abaana baffe bagenda kwonooneka so ng'abaana baffe badde mu mbeera ennungi naye olw'ekiseera kino ekya COVID-19 abaana baffe badde batandise okufunamu emize emirala nawe oba oyagala obeere nako naye gwe olina okumatira n'ekyo ky'olina kya kuyitamu bwe tuti bw'omatira ekintu ky'olina woba muzadde nga talina bulungi kasente kagulira sanitary pads kozesa ekyo ekintu ky'abagambye ky'alina olikisanga mu maaso nga tuvuddewo ne tugende bweru w'eggwanga abantu 15 balusudde